kitundu ekiteeka ebbali nebakikozesa nebazikozesa ensente amagoba gavaamu. Profesa Ezra Suruma ategeezezza nti bannayuganda bangi abakyali mu mbeera ey'okweyaguza oluggyo kyokka nga tebafiiriddwako gavumenti. Baagala ssente z'omu mafuta zireete ebirungi, zireete okuruga mu bwavu okuva mu bwavu. Ono anokoddeyo ebitundu by'e Kalamoja abantu gye batasobola yadde okwetuusaako ekyokulya ne batuuka n'okutondoka olw'enjala. E Kalamoja nga bwe bali nga tebalina kyakulya ng'omuntu amagufa oraba amagufa tewali nyama kubanga talina kyakulya okaaba bukaabi. Naye waliwo bangi abantu be tutalaba ababonabona nnyo olw'obulwadde ali balwadde oba kiki. Naye twagala omuntu muna Uganda tumuyambe. Ng'oggyeko embeera y'e Kalamoja, ono era anokoddeyo n'ensonga y'abakadde ssaako n'abaana abateeyagaza mu ggwanga nga bano batuuka n'okwagala okugenda mu malwaliro naye nga tebalina nsimbi zibatuusaayo ekiviiriddeko bangi okufiira mu mayumba. Atasobola atalina engalo ateki afunako, omulwadde afunako, kwegamba balebe kumubonabona bali nga bwe tuli kati. Kubanga bwobaola omulwadde tolina kasente biki ofa bufi. Twagala kutujja kwekyo era webati bwe bakola mu nsi ezigamba nti ziri civilized. Wano wasinzidde n'awabula gavumenti okukwata ebitundu ana ku 10 ku nsimbi ezinaava mu mafuta ezizze mu bantu basobole nabo okukola ku nsonga zaabwe n'okwekulaakulanya. Sente ezo tujjeko oba ebitundu oba 10 oba 2 oba 3 oba 4 oba 5 ekitundu ekyo tukite ekibuta investment fund. Mu ngeri emu ategeezezza nga bwe bazudde nga waliwo ensimbi eziva mu bintu eby'enjawulo kyokka nga bannansi tebaziganyulwamu nga ky'ekiseera gavumenti eteekewo akalulu k'ekikungo ku nsimbi zino abantu basalewo bye zirina okukola nabo okuganyulwamu. Buli muntu omunayuganda yandibadde nga alya yandibadde nga alina wasula yandibadde nga alina wasobola okugenda n'afuna eddagala oba omulwadde oba alina sente oba talina sente naye nga mulwadde abe ng'afuna eddagala. Bino bituukiddwako mu nsinkano gy'abaddemu n'ababaka ba paalamenti ssaako ne minisitule y'ekikula ky'abantu ku ngeri bannansi gye bayinza okwekulaakulanyamu awamu n'eggwanga mu lukuŋŋaana olubadde ku hoteeru ya Afrikaana wano mu Kampala. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Ageesigika. We wawo omuwandiisi omuyaga.